nsabikidde abatamanyi nzaali kawesa ntuusa abanjagala sabe mwenna abatannatuula mwetereze kwenva okwebaza omuzungu yakola nnyo okumbajjira gita sina kyokka ayina ebirungi byankoledde era baana ensomako kuba kati njogeza byuma nga sikoya ate nga nsona mpola n'amazina nga zinira okunencacanca n'embibya Sabasajja mukama wange kwagala nnyo jjumba ligaweesa n'awaadi nagiwangudde Molewudu eri mu nsi yo eyo nno tuvuddeyo nina obusonga nkumu obwandiise ebyobuwangwa tubisudde kyekibondo kati kyentakula bwe nabadde ndi mutulongera nfuluuta jjajja yannumbye n'alyoka nsisimula nti zukuka ninawo kyeŋŋamba nalabye enkango y'omusajja ng'ekoma eri kumpi ddala mbire ng'akutte nga beetabaala n'olutemba abagalidde n'effumu bwe rampisa okugenda gy'ali n'ekigaana seeteekera kufa konzo wafiira mu loge kati ekisinga kwenoonyeza kkubo kyenavudde ŋŋuma amasajja ne mmubuuza gwani antiisa koye nze ndawula nze kati nkulabikidde osaasaanya obubaka bwe kasika olutembe gye ndi ne ndukwata jjajja n'agenda nalabye abuuka n'ebiwaawa atumbiira yabulidde mu bire nagenza okusisimuka nga bwe yabadde waliwo ne bendera nemmindiko n'endeku eriko ebibundika nje njibalage ate nga siinaana nga beetabaala n'alikutte nange n'ennumba kankozese ku y'omukwano lisse kyondo ampadde ey'omuyego kati ntaba ampadde nga beetabaala ampitire mukama wange ndawula wamala tekadde bwe tuti tuba tuteekateeka jjajjaffe wamala mugenda kuleeta wano mulete wano bw'oba manyi nti nze nakumazeemu obukko sembera wano wendi ne suwaani yo bw'oba omanyi nti jjajja Seki yakumazeemu genda waali obamaze kale abamaze nga mujja omanyi lubaale miki lubaale mikolo n'abagani tujja kukola emikolo mpaka obudde obunaakolaki ate bwe tuba tukola emikolo gya lubaale tutukola mikolo gya lubaale nga tuli buki bwereere taatawo watandikira eno n'akuliisaako n'agamba nti mwanange lubaale ayogeza mumwa ate n'ayogeza ebyo ebyensonga ebiva ku lulimi byebiba ebyensonga kale gabula abantu abalala olulimi luliwa akatundu kaka ani yasamidde ku mmwe mwanange lubaale ayogeza mumwa n'ayogera ebyo ebyensonga mwanange lubaale ayogeza mumwa n'ayogera ebyo ebyensonga mwanange lubaale ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga lubaale ayogeza mumwa waliwo kabebi kali akabadde kaligezundi mwanange lubaale ayogeza mumwa mwanange lubaale ayogeza mumwa n'ayogera ebyo byensonga byayogedde nebya byansonga bitegedde lubaale biki mikolo mwanange lubaale ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo byensonga mwanange lubaale ayogeza mumwa mwanange lubaale ayogeza mumwa n'ayogera ebyo ebyensonga basebo ne banyabo mwebale emikolo gya lubaale bwegire bwe gitambula onsaasire bana ozambi banyi mwanange lubaale ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga mwanange lubaale ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga lubaale ayogeza mumwa n'ayogera ebyo ebyensonga eŋŋoma emu nga lubaale ali ku mutwe nga yeeyogerera
Mwana ngelubala ayogeza Kera mukidalo gabule. Ate nayogera ebyensonga esinalisa ko. Edo lyaweddeko. Mwana ngelubala ayogeza mumwa ate nayogera ebyensonga. Baba lutalo. Baba. Kale sokulaba mwana ngelubala ayogeza mumwa ate nayogera ebyensonga. Amalutalo ndamuli Egulu alabe omulezi yaze kupimawo Kandabe eryo lino litawanya londamu eddala litali buti Baba mwanjankoze ana ngibala yigeza mu umulala mulezi alidda watasigala eno umulala tanafuna leka bawedde kati mukaseera kano tuba tukola emikolo egya lubaale bwe tuba tukola emikolo gya lubaale bano be bagole abayawuddwa kati bw'olaba tukujja eri ne tukutuusa wano oba otandise okwawulwamu ng'otandise okubeera omugole oyo ow'ensonga mwanange endawula ono yendawula omusajja omukulu owa TikTok mummanyi bulungi lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga mwana wange lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga muteero mugole ekigwe sinnaliisaako kale muleete ndiseeko abagole bonna mugole ekigwe sinnaliisaako mwana wange lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga lubaala ayogeza mumwa mwenange ate n'ayogera ebyo ebyensonga lubaala ayogeza mumwa ddota ate n'ayogera ebyo ebyensonga nantebe w'essinzizo lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga mwana wange lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga mwana wange kakumirizi lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyensonga binamirimu ngumaze okuliisaako mwana wange lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga awe sinakuliisaako mwana wange lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga mwana wange lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga lubaala ayogeza mumwa ate n'ayogera ebyo ebyensonga abasebo ne banyabo bano be bagole abamaze okwawulwa abakyayawulwa abasoose ku lunaku lusooka kati mwe muli baawule mulaba bwe tutandise okubaawula okuva eri tujja genda tubaawula mpaka bwe munaatuuka okwambala ngaani ngafu basebo ne banyabo lubaale mikolo ekitundu eky'obujjajja mikolo ate ebintu bino byonna ne bw'obiraba toyinza kutegeera kye tukola okujjako ng'osamidde kubanga bwe mbadde mbaliisa mwe kye mbaliisiza mumanye ekirimu kye twafumbiddemu kawabula gw'olaba nnyama naye gye twagifumbidde gw'omanye ebirimu kakati omuntu ajja kukeera osange nga musawo wa kinansi ng'atandise okukwata embuzi kale wali olabyeko akutte ng'aliisa omwana kubanga bukyanga tusamiza lubaale sikolangako kontenti wa kuliisa baana naye kati ogenda kulaba buli musamize yenna ng'atandika okuliisa omwana ennyama y'embuzi nga n'ekirimu takikola takimanyi tategedde tubaliisa na paati ki kubanga kontenti w'abasawo ab'ekinansi mu Uganda atandikira ku jjumba n'alyoka abona abalala bonna kyova olaba nti nze sinza kuggwesa ntalo ku TikTok sinza kuggwesa ntalo ku kitimba kubanga buli muntu alina okunnumba abantu balyoke bamumanyi timulowooza mbu abantu batulumba balina ensonga abantu batulumba omwanukule basobole okutegeera ani oyo asobola okwogera ku mpologoma ya Ssewamala ani oyo asobola okwogera ku jjumba lubo aligawesa kubanga basebo ne banyabo nze siri wa bulijjo kati omuntu yenna avaayo nanjogerako obviously abantu bonna kabeere pulezidenti alina omuteekako amaaso ani oyo asobola omulumba kuba nze ndi musajja mulogo era tosobola kunnumba nomaliriza bulungi tikisoboka kubanga nze sirumba era njagala kubategeeza teri muntu yenna yali alwanye nange nampangula mumumpe mu Uganda nti gundi yalwana naawe nakuwagu teriyo muntu yenna yali avuddeyo nayimirira nti alwana nange nampangula lwaki sirwana na muntu nga tanwanyisiza
ate toyinza kunwanyisa n'ensirika munange mbeera nseka nga bondaba bwe nti naye okusirika tekitegeeza butamanya mba manyi ekivaako n'ekiddako kati buli woolwana nange nze sibba sirimba sifera nze teri muntu ayinza kuyimirira mu Uganda naga nti Jumba yamfera taliiwo bw'abaayo njagala aveeyo nze muyita wonna nga totuuse nawe ndi genda ku poliisi genda ku saidi genda owabe mbasawo b'ekinansi gwe buli wantu wonna w'omanyi ng'osobola okuteekawo ekigere nga nina kye nali nkoze ekikukosa nze mu Uganda siina manja nze mu Uganda seewola nze mu Uganda sibba nze mu Uganda senda siinaamu omukazi yenna bamuyitaani senga kolamo kati akirina nga gw'okimanyi mpise wano ku midiya okukutegeeza vaayo ogenda awantu wonna siri waggulu w'amateeka ogambe nti Jumba yankola ki njagala kubategeeza bassebo ne banyabo omuntu tosobola muwaayiriza tosobola kola ki omukazi asobola okugamba nti ono omusajja yankutte era ne bakutwala ne bakusiba ng'akyogedde naye okimanyi n'amirimu nti buli musajja gwe wali obadde naye mu nsi yonna bwe tugenda ku DNA bwe babakebera bamanya nti ono wali weegase naye ono togeegattanga naye ekyo abantu bakimanyi ne bw'oba omaze emyaka nga taddangamu nga yeegatta naawe omulundi gumu olugenda ku DNA omusaayi gwammwe gulaga nti ono wali weegase naye kati tikikoma bukomi kugamba mugundi yabba waleeta ki twasisinkanawa era njagala babulya teri muntu asobola bbawaayiriza taliiyo Jumba bajja wano bamukutte ne bamukwata bamukoze bwe bati mubeere nga kusuwa ddiiru mubeere bagumu nze mu Uganda tewali we bayinza kunsinga kubanga siina musango sigulina kakati aliwa sinnamugabula Lwala ayogeza mmwe ate n'ayogerera eby'ensonga Katonda wabajjajja abakulimbira bawe omukisa mu Lubaale tukozesa ebintu bingi nnyo oyinza okubuuza ntuka naye mu Lubaale bakola ki njagala olabe zino nsimbi na matembe ate zino tizimala ku bye tugenda okukola tizimala kumpi wali buli wamu olabawo ensimbi kubanga ndawula tugenda tubatuma ebintu n'obuuza byaki naye zino tizimala embugo zokka ze tuyina tizimala kubanga oyinza okulaba n'ogaa nti ezo nnyingi kangulage olabye naye bino tibimala tibigenda kumala kubanga tulina ekutiya namba naye temala naye oyinza kwebuuza ekola ki mugenda kulaba buli kimu kyebikola ki kyebikola kati Lubaale atwala ebintu biki olaba tugamba nti twetaaga obuso twetaaga embugo twetaaga engoye enjeru naye nga tomanyi zaaki naye tunuulira buli kimu kyekikola bassebo ne banyabo okusamira tteeka bwe tuba tusamira titunaaba bwe tusamira titwoza titukyusa lugoye ekanzu mwe nakoleddemu embeera olugoye lwewakoleddemu lwobeeramu ennaku 5 nga tonaaba kubanga abaana bano baliko enziro gye balina yeyo eri mu kika kyabwe bwe tujja kutuuka tukunaazeeko enziro ng'ennaku 5 ziweddeyo ate Lubaale ono atunaaze olabe nga tufuna omukisa kyova olaba omuntu asamidde Wamala n'amukuuma tagwa omuntu wa Wamala afuna kitono naye sente zo ziwangaala omuntu atasamidde Wamala afuna nnyingi naye ziggwawo kubanga ziba zakuyiiya sente z'okuyiiya tezikola ki Wamala akwata omuntu njagala otunuulira wala onoolaba nga bwe tuli amaaso go tigasobola kumalayo ttaka lyange waggulu ne wansi tosobola limalayo naye tunuulira amaaso gye gakoma oba bibira biri yange buli wootunula wanoona ku kyalo kyange kyemba nkuga nti ekasirye nina ekyalo kiramba nkolera ku ttaka lyange kubanga teriyo musamize ayinza kusamiza abaana ku ttaka litali lirye tebakuwaabira kati njagala kubuuza zino ziri ekazi meka ate nga ku kyalo kuno kwotudde tikuliiko eka ya miliyoni 3 tolinawo oyinza kuzijja kino kyapa kale bwe nkwata ekyapa kino kireeta ssente mmeka kati bwe nkugamba nti nze tosobola kunsinga
naawe njagala olambuze eririye ojja kutambula eddakiika 3 nga watuuse ku nsalo zaalyo naye nze ne bwe ntambula essaawa sisobola kutuuka ku nsalo yaayo naye nga ntambulidde essaawa namba n'ebigere ku kyalo kino mmwe kambabule bazzukulu bawamala bali ku kyalo kuno ninako ennyumba nga buli nnyumba eri ku kibanja kyayo nga sibaze eri oba eri ennyumba 7 nga buli emu etudde ku kibanja otegedde nina muganda wange anzirako bamuyita kyolawo mulaba bwe twali wajjajja seeki empigi oba namubalaga ne mbaga nti oyo muganda wange gwenzirako nga tuli ewajjajja seeki yali yambulako emyaka nga5 naye namuwadde ettaka awo alirimya faafaagana nalyo tanalowooza nakulituukako kkooti ne mugamba eryo lyeribyo kubanga maama waffe yafa ng'azadde omwana oyo situli baana ba Luganda ba taata tuli baana ba bbeere kakati neabuuza bananziika ku kijja ki yafa tamututte waabwe takoze ekintu kyonna namuwadde ettaka liri awo emabega w'ekibiri ekyo ne muzimbirako n'ennyumba n'ekiyumba ky'enkoko waliwo mubuuza omuyita omugayi nti ntwalondage ku ttaka lyo naye namujja wajjajja seeki ne mmuleeta namuwadde ettaka otegedde mwawulirako nti nina kampani ey'emmotoka e South Africa timwawulirako mutabani wange oli ali mu kusamira mutunule emmotoka gy'avuga yiri wali eriko ennamba za South Africa eyemu ye kampani yange ey'emmotoka e South Africa mutabani wange emmotoka gy'avuga eyo nga bw'ogirabaawo ne bw'oba olina miliyoni 7 wano mu Uganda tosobola gifuna tosobola ya benzi yayo ne mu Uganda wano terinaawo sipeeya kubanga tetuukangawo naye yange ne mutabani wange gy'avuga asabirizwaleero omuntu tabalimba nze siri wa bulijjo okitegete nze siri wa buki ate siina mutima mubi oli kaddamu nayimira nagagamti oyo alina omutima omubi nze sirina mutima mubi simanyiyo omuntu ayagala banne kunnenkana nange nkyewulira mu mutima nkyewulira kubanga twali badde wano nembaga ati mbasamiza lwakubanga mulina ssente mwampadde mmeka mukitegedde kakati nammwe timbeeranga n'omutima omubi muyambe bannammwe nyinza okusongera ku muntu omundawe oyo Saalongo bwe nali ngula ettaka lino wano we yasooka okubeera wabeerawo emyaka emeka oyo yasooka okumanejinga wano naye omanyi kye yaŋŋamba naŋŋanze ekirabo nkwagala keeki nsaba kunsamiza taata saakusamiza ate taata nandibadde n'engule owulidde musajja musoga yajja alina diguri twakwatagana asuubuza seminti yazimba ennyumba ya Sewamala mu Kirowooza ng'ali awo nga mutabuliiki nga yakava Makerere ne diguri ye ng'azadde abalongo be ne tukwatagana mpola nga tagendangako musabu yawunzikaasanya nga tampadde nno wadde 10 saagala muntu abalimbe nina omwana nakatudde aliwo nakatudde waliwo wali ono njagala mbabulire ono omwana ono mwe bazzukulu abamala bali walimuliza n'okutamanya namufunanga ono gwolaba nagenda ku kyalo e Katosi nga bantegekedde eŋŋoma bakuba emizira kati omwana ono nga yaloose naka waliwo empologoma egenda kujja ku kyalo kuno nga muto tanalowooza kusuna bbeeri naye nga maama we yamubonyaabonya emyaka 7 bamusibira mu nju nga bamusibira mu nju emyaka 7 naye n'aloota ekirooto ne bamufulumya ebweru maama we yajja nnoo nenkwata emitwalo 6 n'egikwejja transport naddayo e Katosi nandekera omwana oyo ne mujjanjaba naawona eddalu n'atereera ne mmusamiza n'amala okusamira n'atereera avudde nga nnyina ekola emikolo nga muwala muto era tampangayo wadde 10,000 nakatudde nga yazijje mu nsawo n'azimukolera kati omwana ono ne bwalifumbirwawa ne bwalikola kyayinza okunkyawana otegedde nkulaga omulala nyinza okubakulaga nengenda nga mbakulaga nekugamba ono ng'abaana bonna nabazaala buzaazi nembakolako nga tebalina kyebakolako tubadde wayo timulabye omwana wa Masekulu
mubuuze amanda wama ali ompaddeko omwana ntatabeera n'omwana tamanyi namufuna ntya masekulu yazaala omwana n'amuleka gye yamuleka n'abeera naye n'abeera eyo nga bamumanyi abaana baserebe negye namujja tamanyiyo tamanyi namufuna ntya yamwekangira awo nebyakola nange ndabakaana kamfaanana olowooza nkulimba naye omwana wa masekulu asomera miliyoni 2.85 naye nekitaawe tamanyi gyetakujja kubanga kitaawe akuze kandi kolopinga omwana alibeera ne music n'ayigiriza abaana otegedde kati kyebayita empire bazimba nzimbe oyo yajja kunguza kamera oyo nayakulira omuziki kawoni yajja kunguza kamera kyekyamuleete wange naye yagireeta atambuza bigere nga kamera miliyoni 3 ajinguza emitwalo ameka nemugaa kamera si yakuleese waliwo ekyakuleese nemukwatako paka lwafaanana bwati nze namuzza newaabwe otegedde yampa mmeka mogani wali okuteka miliyoni nogimba kati empire bazimba nzimbe tibabuukira mbuukire nti nja kubuukira jjumba tibasobola tiba empire tibabuukira ki omwana ono asamira musona omusona ava mu ggwanga ly'e Zimbabwe otegedde ava mu ggwanga lyaki twamujja South Africa gye twamujja ne tumuleeta e Uganda yamanejinga bizinensi zaffe zonna ez'obuwumbi n'obuwumbi ne bwenfa yalina ekiramu kyange Zimbabwe bwe nnamala n'ensamiza omwana njagala mukulaga munyankumbula wange oli ye munyankumbula n'ensamiza omwana bamuyita Kembuga nga n'ekitaawo oli yamulemerera nga tamanyi nakyakola nga mwana muwala muto najja nemusamiza nemuteekateeka bulungi efamire nemukwata nekolaki nemumpa netutuula netuteeka senga kula namaba ayitayita naga omwana ono mbadde nkusaba omwe mutabani wange oli owa Zimbabwe netukola embaga netubasiba empeta kati bebamanejinga bizinesi zabwe kati gwe gwenzaala ne bonzita nowe Zimbabwe agenda kunzita asigazaani mu Uganda kakati plani bagitegeka bw'otategekeranga mu mwana we yekka omwana wa neighbor omwana oli yasoma alina masters otegedde bulungi yakola ki nze namuwerera talina kitaawe talina maama we kyoga abazadde be baali tebamwagala nange abange benawerera bagende bakolera abalala nange ngaoli bwankolera mba nkoze ekiroosi jjajja akuggyako wano n'akuwa wano ebyo bye mwesiba ku baana bammwe nga baagala okubatema amajambiya bemwesiba ku baana bammwe nga baagala okubasaanyawo nti bakayanira bintu ebyo oyo nga talwaniranga byange nga tabirwanirangako mugamba bugambi ku akawunti waliyo sente mmeka waliyo miliyoni 3 bampeeka 5 njagala kubuuza eyampola ampererera abaana okolawa gwe adiwe eyiye eriwa gwe faamu eyiye eriwa gwe ekibanja ekikyo kiriwa gwe dduuka eriro liriwa gyobadde ojja sente ompererera abaana eriro liririddawa kubanza enkulaze kampuni yange South Africa nenkulaga ettaka lyange nenkulaga adiweya yange nenkulaga faamu yange kitegeeza bwe mba siri mu kirowooza nina wenzija ssente nenkulaga kampani ya Tours and Travel okitegedde nenkulaga ennyonyi gye nninye kale sente zenajja mu awadi kumu wali wazimanyi nti ku awadi bampeerako sente bweziti kakati nange njagala kulaba edduuka taata mwobadde ova nonzija noleeta sente era wayina sente tubadde twagala okulaba waliwo ayina sente nga tapakinga mu banka tubeera ne banka statement njagala ogyeyo banka statement ya myaka 8 emabega ze najjako njagala oleete banka statement ya myaka 8 naye ogenda kuleeta banka statement ya myaka 3 ng'eriko miliyoni 3 ezange zonzibye ontegedde njagala tujjayo banka statement ya myaka 8 nange ngenda kujjayo banka statement ya myaka 10 njiteeke wano naawe ojjeyo tulabe ebbanga lyobadde ewange naliri lyewakolerangako ze nabbako oleete banka statement kale wabeerawo bagambe nti nina ettaka ekasiri
nalijja mu bank oyinza okera n'ogula buguzi kyapa ne bakyusa ne bakiteeka manyago bamala kukolera ndagaano kwerosi ne balooya endagaano eyo ye transferring ekyapa okiza muki mu manyago twagala okulabayo endagaano 3 okuva ku kitundu ekirala ekituufu nga wali otunzeyo ettaka ery'emiliyoni 3 mu myaka 5 emabega nga wazinga gireeto giteeke ku mmeeza nti natunda wano otegedde bulungi kubanga omuntu sente tiziva mu banka nti nalina sente zange sente ziba n'emikululo mwe bazzukulu b'Abamala njagala babulya sente ziba n'emirandira nti nazijja wano sente tebazipakulula mu nju sente zibaako ne pipeline era gavumenti ekubuza nti miliyoni 5 bino wabijjewa tinatunze payini emubende n'oleeta ne gwaguzizza payini ne gye wamulima so sente tiziyinza kuva eri ne zigwa bugwi ku akawunti yo gavumenti n'ezikuwa mumfunye bulungi tizisobola kakati mmwe temutya nti gundi ono yakoze bwati teri baba secha asobola kera na kuwayiriza ndi mukubuulira mwe bazzukulu b'Abamala tikisoboka omukazi ne bwayimira mu kinabiro naga nti yankutte banike emikono bakuteekeko empingu kiriza bakuteekeko empingu olumala ozikuteekako nze ngenda kujja kubanga ne bwaba mufu tukola postmortem ne tulaba ekyamuse ne bwaba mufu tukola ki postmortem gwolowooza abanoonyereza banoonyereza batya ne bavumbula nti gundi yakola kino banoonyereza batya ng'oli mukomera ne bwaba mufu omuntu ne bwaba yafa emyaka 10 tukola postmortem ne tumanya ekyamutta emyaka 10 basimula entaana ne bamanya olumba olwakola ki kakati obutasoma n'obutamanya tibubaleeteranga nze saasoma naye ndi muyivu kubanga nasemberera abaasoma okitegedde common sense is not common okitegedde kati omuntu takulimbanga mbujjumba yayimba oluyimba olwa stress ne luwangula awadi bakubuuza waluwandiika otya mu studio lwavaawa ani yalukuba wali naani waluloodingayo bbanga ki luvuddeyo bbanga ki kabonero kyakakakasa nti gwe waluyimba okimanyi nti bw'ogenda mu studio oluyimba olwo nga bw'oluwulidde nti ekikola kyenjaga bw'ogenda mu studio osobola okumanya nti yayimba ekigambo kimu kimu oba bibiri naye ng'oluwulirawo nti yaluyimbira ku kitabo byonna bibaayo omuntu takulimbanga nti oyinza okukeera ku makya ne bagaa nti kulanama ya Ssejjumba ne bamusiba n'agendereza wabaawo evidence gwe togaa nti Jjumba yagudde mu nju yafudde era tukakasa omukazi yamusse ojja kumusanga mu wiiki 2 nga bamutadde nga tewali evidence akati bassebo ne banyabo nze siina evidence teri kyosobola kunkola mu Uganda tekiriwo kubanga sikirina bawayiriza musiru naye nze kati ebyo bye mweraliikirira bazzukulu b'Abamala nga mutula ne mweraliikirira taata waffe nze tonneeraliikirirangako kubanga ndi mutukuvu ng'emmere buli kyenjogera kiriko obujulizi Jjajja Ndawula ye musawo w'ekinansi asinga following ku TikTok mu basawo b'ekinansi bonna mu Uganda ono Jjajja Ndawula yasingako following era yasingako abantu abangi si bwe guli gwe olwaleero totegedde nti abadde musamize naye ng'omukolo gw'Abamala teyagukola kyogaa tumaze kulanga bw'aba yagukole n'embaga bagikola emirundi 2 amazima gaba maki tibagakweka toyinza kuvaayo mulaba abaana bange nga bwe tuli wano ffenna nga bwe tuli wano mmwe kati nga bwe tuli wano olaba kati nga bwe tuli wano bwe tuli wano nga bwe tuli wano olwaleero abaana baba baseeki beeyawudde n'abange beeyawudde sisobola kulera mwana seeki gwazadde aliddamu baba n'atula ku mubiri gwange sisobola na kumusibira kifundikwa wadde muli bangi wano wenna we mutudde naye buli omu amanyi kitaawe era buli omu ajja kumanya kitaawe tugenda okubata mu nnaku 5 nga buli omu taata wa mumanyi teri mwana abukutira nda 2 sisobola kuyita mwana wa seeki mwana wange tikisoboka wadde otulaba ffenna tulina ebisingo baba seeki tasobola kuwangira jembe wadde okusimbira olwangu wadde okuzimbira empagi y'essabo okujjako nga mugaa nti ndi mulwadde n'enkwata ddamula wange n'owuwe tasobola musimba mu makaago wabula aleeta wange naga kitaawe ampadde obuyinza bw'ompa ssente azeetika zonna n'azireeta ne muwaako ekigali eyo semateeka yaki
yasewa mala kati olaba tukola ne baba sechi nenga sobola kusala bana bazaala oyinza kumpayiriza oti buli kimu kiba mulayini kitya kati gwoyina kumakinga nti mwabagole timunategeera bataata bamu naye tunagenda okumalina ku ttaano ng'otegedde nti ono ye wange ddala gweva mu ntumbi mukitegedde kubanga tugenda bagagana siyinza bazaala ne mbamalawo kyova olaba nti mbaleetera omuntu alina omutima nga gwe nnina omutukuvu mbaleetera omuntu alina omukono nga gwe nkola ki nimbaleetera omuntu eyakola obutende emyaka 9 yenno yakola 13 nze nakola 9 ozegedde mbaleetera omuntu amanyi nti kino bakikola bwe bati si buli muntu nze nzaala ne maama birungi bama birungi alo omulenge oyo gwe nzaala naye abaana sikyusangako nakyusa olunaku lumu nga benzaala abazira sikyusangako oyo bwayimirira ebukunja naga nti jjajja jjumba ettabaalo likyuke sigenda kusobola siriiwo era owulira simu nga twalikyusiza siri malaaya naye oyinza okusanga basenku nga yakazaala abaana n'abakazi 10 n'omubuuza nti naye bonna bali omuntu ateeka okugumiikiriza banne omuntu oteeka okuba nga olina obugumiikiriza kati olaba nsobola okugumiikiriza nnyina enkulu wange nzadde abaana bawala baabe bangi naye sizaala nabo kubanga maama waabwe waali okitegedde bulungi omuntu ateeka okugumiikiriza munne lwaki timugumiikiriza bannammwe kyogamba nti nze sifunangako kinyigiriza na jjajja pi kyogamba nti ye ali happy n'omusajja alinnya ennyonyi mwe mwali mulabyeko nga mutaddemu ennyonyi maama Biru mwali mulabyeko nga mugulidde emmotoka ng'avuga agirina ngambye ndi mugagga mwali muwuliddeko nga bagana namuwadde miliyoni 10 kyogamba ye talina kimunyigiriza nti twazadde abaana abo balabika bamuwadde sente nyingi maama Biru ava mu ttabaalo nga muwadde emitwalo 2 tambuuzangako lwaki mpadde zino kubanga nze bbaawe otegedde kyogamba talina kimunyiiza yalwaza omwana omutima okumala emyaka 7 nga wakulongoosa wakujjanjaba n'ayiriba n'eddwaliro maabiru nakuweerezako emitwalo 2 ku mwana oyo omulwadde w'omutima nakakwako lwaki yagaa nti bbaawa nga atampaddeyo sente za ddwaliro bannaye jjumba ono tazinsabanga nako muyige okugumiikiriza bannammwe muyige okugumiikiriza bannammwe muleke okutwagala nga muyina bye mutwagalako kubawenyawo muyige okugumiikiriza bannammwe maama Biru muleke emukono nenvuga Land Cruiser yange nentambula najjira mu Costa kyemugamba ye motoka tajagala nga nyine enkulu najja nga muwandulira amalusu mumuleekaanira mukolaki najja n'azaala omwana muyige okugumiikiriza maama oli ava Sembabule gyava twali mu ttabaalo ekyankwanzi n'avaamu olubuto oli jjajja Sekigwazaala naye n'avaamu olubuto ne bamuvuga ne bamutwala mu ddwaliro mwenna tewali yategeera twasigala tuwanga mayembe gafu ne tumujja mu ddwaliro n'addayo ne tumuteeka ku kkuba enabbingo n'alinnya nga ne ssente ekyangwanzi zetuvudde zimutuuse bukoma nsimbi tazirina takomye okuzaala baana muyige okugumiikiriza bannammwe ye message erimu muyige okugumiikiriza bannammwe munno bw'aba alina kyakukoze nga tomatidde mubuuze ng'okyalina access yogera naki naye bazzukulu b'amaana ne mufuuka ensolo ku bannammwe mmwe we tubalaze omukwano ne tubajja eri ne tubaleeta bazzukulu b'amaana ne mufuuka ensolo bassebo ne banyaba ebyo si bituufu kubanga si bye tubasomesa tituyinza kutandika ne tutandika okubala kyogamba Sematimba agule emmotoka emyaka 28 nga yakuba engoma musabe wange kitegeeza abaana bonna nasamiza nasaka ye yamukubira ki okusamira ewa taata muwonge Sematimba ye yankubira engoma sigwe wagikuba ye yabuleeta n'agaana loosa olinnya ennyonyi kubanga nze nali nina amasabo ng'era ndi musiba amaliro ogende wa taata muwonge nagenda ne Sematimba ye yankubira engoma nze nina bya buwumbi
Sematimba nebyo milioni 10 tabiweza. Anzite kubanga asamiza nanga abana atandika okudda ku TikTok ampume. Buli omwayi n'omukisa gwe kubanga lwakuba engoma ne bakwata emitwalo 10 ne bagimuwa. Jabakoledde. Jabakoze ki? Jabakoledde. Lwaki mutwefuulira buli omwayi n'omukisa gwe kale kye mugamba n'enkana ne jjajja Seeki. Naye avuga emmotoka gwempaana buli lunaku mu kamera. Naye avuga kakati jjajja Seeki naye ayimirire agambe nti Jumba ono tumukoledde nnyo ye bwagaggawala ffe tuli baavu. Naye atandika okunkuba. Bassebo ne bannyabo buli omu alina eddaala lye. Kale Ndawula tumusamizza mugagga. Ekituufu Ndawula watuwadde ssente mmeka. Naye si mugagga. Naye ddala Ndawula watuwadde ssente mmeka. Twamwegayiridde bwegayiriza akole ki? Sente za birala ne Lubaale mulala. Tutereza Lubaale atereza omukisa gwo. So si tubasamiza kubawa ssente. Ffe situlina banka. Njagala nno munfune bulungi baana bange. Ani gwe ndagamba nti osabinti ngenda kuwa ssente z'obugagga gwe nalinda ze box. Njagala mbabule Lubaale tali azamaani. Lubaale takola ki? Mbaweeyo ekirala ekyokulabirako. Nze nalina mutabani wange bamuyita Ken. Nakola naye mu ssaba emyaka 3 kubanga okuzimba essaba emukono nga ndi naye. Nakola naye, nabeera naye, namwagala, nanjagala. Etuuka ntwawukana n'agenda akola ebibye nange nekola ebibye. Omwana omuwala oyo yamuwasa ng'asoma siniya, yatandika omwagala ng'ali mu siniya ey'okutaano. Mu siniya ey'okutaano n'atuuka mu siniya ey'omukaaga n'awummula n'amugjayo. Ewaabwe w'omwana omuwala oyo balokole. Nga naakayingira obwakabona taata oyo yaŋŋamba oba toyagala nsibe mutabani wo nga nfunisiza olubuto wanika Bayibuli. Maama nagiwanika oba saagiwanika? Otegedde bulungi? Ne tumugjayo amuzaddemu abaana bameka? Bagenda ku university. Nembeera n'omwana oyo abaana 3 bagenda ku university. Ababiri bali ku university omu agendayo bugenzi. Otegedde bulungi nga ndi n'omwana oyo? Senga naŋŋamba natta omwana we. Nze. Era mwenna mukimanyi nti nze natta Ken. N'okumuzika saamukola ki? Mukazi we siri naye wano. Kyogamba nti kati byali mu ssanyu kubanga natta bbaawe alyoka ajja atule wena. Njagala babuuza mu nzira emu. Kitegeeza yalaba nannyonnyola maama namugamba nti nzijanjabye bba wange emyaka 8. Abantu be namujjanjabanga naye ekiruddu. Abantu 44 ku kitanda bonna baafa. Bwe baamala okufa dokita n'aŋŋamba nti twewuunya bbaawo kubanga akyaliwo wange n'amalawo emyaka 2 nga wodi eri yonna yaggwawo. Ebbaluwa nze nzirina. Omukadde oyo taŋŋambangako tinatta bbaawo. Singa taliiwo wano kubanze bassebo nze mpalana. Ekyo njagala kibaganze nkola ki? Omwana omuwala oyo tafulumyangako kigambo nti jjajja Jumba watta bbaawo wange. Takifulumyangako. Naye ayise mu kunyigirizibwa kwonna naye takikolanga ki? Senga ettaka lino nga buli omu lyaliko abakiga 6 nenja ne ssente nga zijjudde. Kyogaba nazijja mu ssabo. Bassebo ne bannyabo nze nkola. Obutuuze bwange buli Netherland. Siri mutuuze wa Uganda wali bwe nfuna ekizibu Netherland bannona. Nina red passport. Senkana nammwe nze siri wa bulijjo. Mulekenga kuyimirira ne mutandika okunjogerako olw'okuba gwofuwa mindiyo n'otandika okunjogerako Jumba olw'okuba nayimiridde nawe mutabalo nze situenkana. Ate olaba baminisita ba Uganda bempisaamu eggali kuba mbasinga. Nina visa ye Roma. Bagimpereza papa ngende mu meeting ey'okwogera ku nzikiriza. Lwaki tebaziweereza ababalina tutulina abaprofesa abamanyi kwogera Luzungu lwaki bagiweerezanga? Kubanga nateekateeka omwaliro. Okitegedde? Nembaga mwongereko eya sekuritale nayo bagikoze kuba simanyi kwogera Luzungu. Kati nja kutuuka e Roma era papa muyiseemu eggaali mu maaso ge mugaye nti ekikulu oli musiru mwe mwayonoona Abafirika. Mwe muddeeno museke nze siri wa bulijjo. Omuntu n'akuddako n'akwogerako ebintu ebitakwatagana ebitali bituufu. Singa omuntu akwogerako ekintu ekituufu, singa akwogerako ekintu ekituufu
bassebo ne banyabo kubanga ekituufu kimanyikira mu bantu jjajja Kyombooli ogedde ndi omusajja omukulu naffe tumubuusabuusa oba ssente zazijjawa okitegedde gebamwogeddeko ndi omusajja oyo atta abantu tumubuusabuusa oba ssente zazijjawa nze natandika kampani gye bayita Mariazi Kago owa Mariazi Kago ku Ntebe Road woteri ezo zonna eziriko zize kati bwe mbanze nina omulwadde gwe nsobola okutandikira kampani ne mukolako n'abeera mugagga nga bw'owulya Mariazi Kago kyogamba nze tasobola kumpa kalumbe ka ssente tasobola kampa kakati bwe mbanze nalagula kibuule obitegedde tusize tukola olwaleero obitegedde saba ate kati tugenda kukola tugenda kukola okutogere basebo ne banyaba bakutte embuzi tusituke bulungi tulabe tuyimirireko wano tuyimirireko wano ndabe embuzi ezennene ez'ebirevu akaseera kano abantu b'ekika mwenna abasamidde abateeseteesa abaana bano okusamira nja kubasaba obudde butuuse tugenda mu mikolo bwe tuba tugenda mu mikolo tutwala abakongozi bano bonna be mulaba munda bwe tumala okubatwala munda ate tuyite jjajja abatudde muli kuki nabagambyeko okutuulaawo eno y'embaga yammwe timuliddamu kugisanga wantu walala wonna muntegedde bulungi eno y'embaga yammwe timuliddamu kugirabako mulundi mulala gwonna kati mbaga eno ebeera n'ebijjukizo bingi nga bwe wali ofiiriddwako maama wo togenda mufiirwa mulundi gwakumeka nga bwe wali ofiiriddwako kitaawo togenda mufiirwa mulundi gwakubiri bwe tuba tusamira lubaale mulimu ebintu ebijjukizo bye tulabirako kyova olaba nti oluusi tubaleetera kamera zino musobole okujjukira biki ebyaliwo kubanga bw'oba tiweetegese bwe tuba tusamira lubaale tetumuteeka mu kamera naye ate abantu abasamidde lubaale musobola okugenda mu kamera musobole okufuna kati muyinza okuba ng'abakongozi awamu abasamidde ne mufuna ekifaananyi ekyawamu naye ng'oluusi omutakolaje taliiwo ndowooza tudde wano maaso g'ekiggwa wano lwaki obaviira mu maaso g'ekiggwa baabasa eki wano abasigala banyaba abamu bayinza okutuula ku madaala abalala bayinza okuyimirira njagala kwongera okubategeeza okwebaza bajjajja b'abaana mwenna abateeseteesa abaana bano abakoze embaga eno banayi mwebale nnyo mwebalire ddala kati jjajja Mukasa tugenda kumusalira embuzi ziizo ensolo muziraba tugenda mu nteekateeka ey'ennono ewuzi enkoba abaana be tuzadde mmwe abazaaliddwa mu Wamala abazaaliddwa mu Lubaale tugenda kubanga ensonga zino tuzikola njagala taata Seeki okulekinga abantu bali bonna abajeeri